Patuko Sake, tuko Sake, population kuna kimbia. Fasi kwa lia muzalanturi ya Sake, mwanimima, karibu na Sake. Na basodai tunjo bako na lete mapanike, bako na kimbia, wote bako na shuka. Basi population naona hakuna mwai basodai warudi, basodai kimbia population naibaki. Kwa population chana jipakula yote kabisa, yote kabisa uko naona. Wote bako na kimbia kabisa. Hapa mi ningali Sake. Aki population te kama kwa sikia na Masasi walia kule kwa antene ya Sake. Jo kule kwa vita iko sai. Hapa tuko Sake. Tuko Sake population iko na kimbia. Sake kwa lia muzalanturi ya Sake, mwanimima, karibu na Sake. Na basodai tunjo bako na lete mapanike, bako na kimbia, wote bako na shuka. Basi population naona hakuna mwai basoda warudi, basoda kimbia population naibaki. Kwa population chana jipakula yote kabisa, yote kabisa uko naona. Wote bako na kimbia kabisa. Hapa mi ningali Sake. Aki population te kama kwa sikia na Masasi walia kule kwa antene ya Sake. Jo kule kwa vita iko sai. Hapa tuko Sake. Tuko Sake population iko na kimbia. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu kibuga ekya Sake we twogerera nga Amasasi Ganyoka abantu bo basituddemu ebyanguwa ne badduka. Abatuuze mu kitundu kino ekya Sake bo balabiseeko ku street nga buli omu asitudde engugu ye, buli omu asitudde omugugu, asitudde ensawo, asitudde mattress, asitudde sepiki. Kugamba batuuze mu kitundu kino ekya Sake bo balabiseeko nga badduka mu bitundu bino nga bagenda babaviira oluvannyuma lw'Amasasi agabadde gavuga mu kitundu kino ekya Sake. Buli lukya embeera eyongera okwonooneka mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo. Ngokulwanagana kuno kw'okukyagenda maaso ate abayeekera ba M23 bawanudde drones ezibadde mu bbanga nga ziketa mu kitundu ekya Shasha. Abayeekera bano balaze ebifaananyi bya drones zino ze bawanudde era kigambibwa nti drones zino zibadde ziketa nga drones zino z'amagye aga FADAC aga Democratic Republic of Congo gano nga gasalawo okukwatagana n'abayeekera aba FDRL awamu n'amagye aga SADC okulwanyisa abayeekera bano aba M23. Kakati drones ezibadde ziketa info z'abayeekera ba M23 ziwanuddwa mu bbanga era ziri mu mikono gy'abayeekera bano aba M23. Kuludde olulala abajasi b'eggwanga erya Burundi nga bali mu Democratic Republic of Congo nga basalawo okwatagana n'abajasi aba FADAC okulwanyisa abayeekera aba M23. Kigambibwa nti bano bakwataganye n'abayeekera aba FDRL South Kivu era kigambibwa nti waliwo enteekateeka ey'okulumba abayeekera aba M23. Kyebuvuddeko pulezidenti w'eggwanga erya Burundi His Excellency Evariste Ndayishimiye yeegaana eby'abajasi bano aba Burundi okubeera mu Democratic Republic of Congo. Pulezidenti Ndayishimiye yagamba nti abo si bajasi b'eggwanga erya Burundi, yagamba nti abo bayeekera aba Red Tabara be bali mu Democratic Republic of Congo. Ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso Eastern Democratic Republic of Congo, lunaku olw'eggulo pulezidenti w'eggwanga lino erya DRC His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yatuuzizza meetingi omwabadde ba defense ministers ba generals abamagye aga FADAC mu Democratic Republic of Congo nga babuuze kigenda maaso nga pulezidenti Felix Tshisekedi yagaana okuteesa n'abayeekera ba M23. Yalayira n'agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulwanyisa abayeekera bano aba M23 era pulezidenti Felix Tshisekedi yagula drones, yagula bomu n'agula ebintu ebyokulwanyisa ebyenjawulo era kigambibwa nti omukulu ono we yabatuuzizza mu meeting yababuuzizza akana n'akataano ng'ababuuza ku kigenda maaso Eastern DRC ng'abayeekera ba M23 buli lukya basemberera ekibuga Goma era essaawa yonna ekibuga Goma
chijia kubanga chiwambiwa. Tujukilabu nyezi President Felix Tshisekedi ya gama antisinga ba yekilaba M23 ba wambe chivuga Goma. Baja kubanga ba crossing the red line era kuterevu baja kurulumba kugwanga area Rwanda. Era President Paul Kagame ya mwano kula nagama ditamutide aja kuchama agari za chajo kufuna era President Felix Tshisekedi mu meeting ya tuziza mu abakuru mu majengano aga FADAC ngababuza kana na akatano ngababuza kuchige na maso Eastern Congo ngababuza wacha bayekera ba M23 babalemisa abayekera ba M23 bawambye ekibuga echa shasha era kigambibwa nti ekibuga kino kikonnectinga ku kibuga echa Goma era enteekateeka y'abayeekera bana ba M23 kwe kulemesa amaje okuyingira mu kibuga Goma. Kakati kigambibwa nti esawa yona ekibuga kino echa Goma kijja kubanga kiwambibwa abayeekera bano aba M23 ko kulanagana ku kyagenda maso Eastern Democratic Republic of Congo era abantu bo bakyali mu dduka basibamu ebyanguwa nga badduka ebitundu ebimu ebyenjawulo. Stay tuned. I don't forget to subscribe.